Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Good evening, viewers of Jordana Sports TV. This is the Spotlight, as usual. Episode number 3 with yours truly, Tendo Nicta Musoke. Tulamusizza nnyo yonna gy'oli gwe alaba Spotlight atugoberera ng'ajjukira we are powered by Comfort mattresses, the giants of your sleep. When you get Comfort mattresses, you'll understand what it means to sleep like a king. Jordana Sports TV and Jordana Sports Management brought to us this event. I call it an event because the things we discuss are compounded in so many things. Different sports personalities that have made it, that you need to learn from, and whose story we need to capture as the world and the country at large. Tendo Nicta Musoke once again is my name, and olunaku lwa leero nina essanyu okusisinkanya emirirano. Bagamba omuliraano gwokya leero emiriranwa Nateete mumanyi bulungi nze nsibuka mu Musoke zone. Omugenyi ono famire eyo njajjoogera ebisigaddala n'abyeyogerako. Asibuka mu famire ya Kaala awaawo ng'oyambuka Mutundwe oba oli mu Nateete. Era sigenda kulwawo nnyo, njagala tubuulira amannya ge, then tutandikiraawo emboozi. Nyabo nsanyusa okulaba ku Spotlight. Amannya gange Nzeroze Irene Namuli Kaala Kyala Muganda ne Giranchi. Ebyo byonna bingi nnyo, naye ffe abagoberera ebyemizannyo tumanyi erinnya Rose Kaala. Olikomyawo nga Leo Messi bw'ayongerako amalala mangi nnyo oyinza okubula n'ogamba oba ki ng'aba Brazil bwe bakola. Naye era mu Brazil yennyini, kubanga mu Brazil mu muzannyo gwaffe ogwa netball oba gw'osobola okuyita ogw'okubaka, nakugamba oba twakusuubiza titubeera n'ebyemizannyo eby'enjawulo. Era Torch oba Spotlight kati tugikubye mu mukyala ow'enkima. Olese bali batya ewa Kaala? Ndesi balungi kati ndi wa Mutyaba. Oli wa Mutyaba, tobabuuza nako. Naye balungi. Abasajja balogo olukuwasa byonna ali atya mukulu Mutyaba? Mukulu Mutyaba batono. Abato balungi. Ezo size ensonga ezituleese. Ensonga ezituleese za bya mizannyo. Era emizannyo olwaleero tuli kubaka. Uganda yamaanyi nnyo ennaku zino mu kubaka. Ababadde bagoberera mwagirabye ng'ezannya mu tournament South Africa, mugirabye mu World Cup neki. Ne twagala okumanya yatuuka etyawo weeri, era baani balegendi b'okubaka. Kubanga ebiseera ebisinga ettooke lituuka we tulijjulira, ne twerabira olusuku, ne twerabira nannyini ttaka, ne twerabira abaabikkirira n'abaki. Omukyalo ono y'omu ku bantu abakwatiridde empagi ya netball oba omumuli ogwo gw'olaba bonna bwe banyweza ssaawa eno banuba bananyonga bonna. Mukyala Kaala kimanyi bulungi oli mutendesi wa netball, kimanyi bulungi oli ku level ya instructor oba omuntu akoachinga ba umpires. Kitegeeza management ne officiation ya netball obiyinamu omulimu munene nnyo mu ggwanga lino. Ate kimanyi bulungi oli omu kubaddukanya clubs, emu ku clubs ezisinga okubeeza amaanyi mu history wa netball. Kinjagala okusookerako Posta Netball Club ekyaliyo oba tufuma nfume? Posta Netball Club gyeri, era nze manager waayo, era ezannya mu first division eya National Netball League. Alaba eyakayingira mu bya netball, mubuulire division ezo baziratinga batya, era first division eri ku category ki mu mizannyo gya netball? Tulina divisions 2. First division eya waggulu. Tulina omwaka gwa 19 twalinamu teams 8 naye tusuumusaayo tuzi 2. Mwaka 2 twali tusobola okuzanyisa teams 10 ng'emizannyo tebyaliwo. Kati 2-21 tulina first division teams 10. Second division eriddemu teams endala nnyingi etuuse mu teams nga kyagambanga okozesa ayente kufa
bwetyo bwe kyayimiridde mu liigi yaffe naye nga tusuumusa netutwala waggulu ate bwe tujjayo sinzira ku performance. Nga manager owa Posta Netball Club bazanyi ki kati abaliyo ab'amanya? Ekiseera kino wenjogerera Posta Netball Club nja giyitanga eriikiriza kubanga essira litadde nnyo mu baana abato, abaana bafuluma mu secondary n'abali ku institution. Balaba ttiimu ya netball eya national team She Cranes, bagita She Cranes, yes. Ng'egenze ng'erina abatendesi baweranga 5 kwabo Posta einako nedda teina kitegeeza ne mubatendesi ozimbye mugigi mupya nina omugigi mupya kyokka ate nga n'abo boyogerako mulimu abayita mu mikono gyange. Ndowooza tukirabye tuli mu kkuba ettuufu lyennyini. Tutera nnyo wano okwenfasizinga okuraisinga emizannyo okuva mu grassroot. Posta Netball Club yaddayo mu grassroot naye ebyo nga tukyali awo gwe ng'omutendesi nga manager nga ki watuuka otyawo omupiira gwange oli ajja kubeera awo agambe kakati ate oyo kale tumumanyi Rose Kaala eri ewa Kaala basinga bamanyi ebikwatagana ne akasaawe ka Kaala ka mupiira, abamu abagoberera bamanyi nnyo newa Bristol Goloba, abamanyi history awo bamanyi connection naye netball bajja kugamba Rose Kaala abatamumanyi kuba abedda bagamba eyo Kaala waffe owedda abatamumanyi watandika otya era ofuuka otya ekyoli kati. Nayanzisa ssebo omuzannyo gwange ogwa netball nagutandikira Buloba mu primary school. Emyaka egy'ensanvu tegwali gw'amaanyi nnyo naye nga tubeerawo ne tuzannya. Secondary nagisomera mu Aga Khan Secondary School, later on to become Kampala High. Eyo nno gye ntandikira ddala okuzannya omupiira ogwa netball. Ng'omu ku bakulu bange yali Shifa Lilian Kibirango omumanyi nnyo yateeba nnyo. Abantu abanjagaza nali muddusi by the way, nali nziruka 100 n'empanvu nsomera awo nenziza emisango mu misinde nenengera abakyala nga babaka omupiira mu kisaawe kya Aga Khan neneekweka mubo kumbe ngenda okulandingamu kiti kyendu kakati abakyala abo baali bakofi nga mulimu omugenzi Aida Nalongo n'agamba omuwala ono omuwanvu nga nze obaka nemutegeeza embaka mu school team kati bwe lwaggulu ojja kujjanga wano kwongereko ffe ng'abakulabu awo wentandikira okunyweza netball wange mu secondary nga sizanya kofi naye nga kofi gye nalabanga nenyongera okumpa amaanyi. Bwe nava mu secondary najoyininga club nga nkyali waka emutundu ojjukira oba tojjukira twalina gye baayitanga Natete Hot Stars ngimanyi yalimu Amis Kato nzijukira Mabaale yali adduka nnyo ng'ayiteeyo ku wingi naye kyenzijukira ennyo kasaawe nga mulimu engeri yakaseptic tank awo olabe tizijukira Natete Hot Stars eyo taata wange omugenzi Richard Washington Kaala gwejjukira yali omu ku bagifaanana. Bwe yalabanga nina interest mu muzannyo gwa netball era nga biseera mubuulire yifa mu netball yasaba ba Hot Stars batandike ne netball team era nze omu ku baatandika Natete Hot Stars netball team. Eyo gye nva mu Hot Stars abaposta bandabira Hoima waliyo National Rally omukyala Ruth Bisereko n'andaba nga mbakira Natete Hot Stars na takinga interest naye saajoyiningirawo posta nali nkyayagala Hot Stars naye nga Katonda yategekera kugenda mu post office nalaba advert I applied for a job in post office. Ruth nansanga nankola interview nagamba kaana gwe wa netball akujjukira ozotya wano without my knowledge mugamba I'm doing an interview. After that interview report to my office. Immediately I got a job. I don't know what came out of the results in the interview. I got a job there and there. Or festival. Yes, no muzannyo n'omukyalo. So I joined the post office. Nenkola mu department ya telecommunication mu masimu nembako omupiira. Yes. Egye natandikira netball. Amanya tugawulidde Ruth Bisereko abamu bajja kuwulira Margaret Bisereko yonna mujja gawuliranga Kaala naani. Jagala nnyo omuntu webba muwadde spotlight naye atukonereko ku bantu maybe mu conversation eyo mwe tusobola ate okusikira abalala ne tukugira. Bw'oba oli mu posta bazannyi ki be wali nabaawo ojjukira? Mu posta twalina teams bbiri. Emu yazanyanga mu first division endala ngeri mu second. Natandikira mu second.
natandikamu n'omugenzi Irene Mola yali atebanye bamujja mu miringa nensanga Robina Nakungu nensanga Justin Muwanguzi ate awo netusuumusibwa netutwalibwa mu first division tiimu enkulu mwalimu Ruth Bisereko nga bwegambye yali center player ate nga golataka mwalimu Margaret Yandaala mwalimu Josephine Nagawa mwalimu Robina Nakungu Margaret Yandaala Rose Nakiranda those are some of the players. So Posta Netball Club Farida Kyakutema yes yali muddusi mu Posta at the same time so ndozo kirabye connection bwejja amanya ago gawulidde bwe tunaaba tubaleese teweewuunya ate naawe boba amanyi nga bali eyo bakoneko bagambe ekintu kyetinda ku Jordana Sports TV era netball bwe tulina saawa eno kulw'abannaffe abaconform mattresses njagala okwongera okukakasa nti bw'onoonya emifaliso gyonna n'otalaba kigambo conform oba otomedde olw'ensonga eyazannyako ebyemizannyo naawe abizannya weetaaga okuwummula obulungi resting like a king osobola okufuna energy ekola ennyo ebyemizannyo Jordana Sports Management ga bulijjo tuli ne Rose Kala omu ku bakugu mu muzannyo gwa netball naye kansoke mpummulemu saawa eno tukole ku nsimbi tukomawo. Conform mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Conform mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Conform mattress. Keep safe. Welcome back from the break. Jordana Sports TV once again, the spotlight. And today's personality on the spotlight is Rose Kala. Oba Rosette Kala Mchala Mutiaba. Mchala Mutiaba. Tuli mutimu ya Posta. Na ye, what does it take okuzanya netball? One, utokubango chagala. Must have interest in muzannyo. Bwe tokyagala tojja kusobola kukola ki okuzannya. Bw'omala okuba na interest then omubiri gwo bulijja. Haiti yo naye matalinga. Omuntu ennyo mu netball ate kakati takyalina ki takyapafominga bulungi nga tulina heights. Then bw'omala okufuna ekyo n'onoonya woogwa. Tandikidde ku level ki ku LC tulina teams eziyita LC leva ku byalo eziri. Tandikidde mu ssomero eri abataafuna mukisa kubakira mu ssomero wakaffe n'apiikingira interest waggulu. Nzijukira omuwala omu yazannya nnyo mu national Florence yapiikingira interest yawo mu NIC ng'asula kumpi n'akasaawe naye n'aguzanya because she keep the interest n'aguzanya kutoba national. Nina ne mukwano gwange Max Nanyondo ye yalinga awagira kesisi nenge mpira bwe gibeera ina kivubo eri manju waliyo netball kati ngaalaba abakyala babeera nnyo muki nagamba neze tebampite mukyala musajja okubeera ennyo mu basajja bwe yagendeyo naye yafuuka netball era netball yamuopeningira enzigi kati ali mu kesisi kitongole naye era akyawagira omupiira saawa eyo bw'obutandika okuzanya mu Posta challenges kyezibeerawo naddala between Posta ne national team competition because ba netball babeera batono nnyo okwekiselinga okubeera mu abo abaqualifying olina okukola ennyenye challenges kyezibeerawo naddala mu muzannyo ng'ogwa netball. Mu biseera byaffe n'ekitongole kyaffe by then kyateekangamu nnyo baatufangako nnyo. Omugenzi Peter Ramuhanda yasooka yali musoke sports officer Mr. Ramuhanda Peter omuddusi tekera bulungi yabuukanga Hados n'abeera sports officer. Kati mubanga mulina management eya sport ng'eriko omuntu ng'oyo munnabyamizannyo yafubanga okulanga ekitongole kiteekamu. Ekitongole bwe kyateekangamu twafunanga obudde bwonna. One, twabeeranga bakozi twakolanga kuva ku saa 2 okutuuka ku saa 6:7 ebyaffe ne biruka. Twaweebwanga lunch everything from 2 p.m. up to 6 you were on court.
kati nga tutengekeddwa bulungi nga mu competition tusobolera ddala okukola competition n'omuntu alina akaseera akatono n'okulabirirwa omutono. Competition yaffe ku national team yabeeranga wakati wa Posta ne Kofi era nga omwo mwe muva abazanyi b'eggwanga wali kulabu ndaluyingira wange. So Nick zino zamala ne zibuuka kajja oluvannyuma. Nick yalingayo wansi eyo naye Nick yafuna omukisa nti Kofi bwevaawo badebiteyabanaatandika So how hard is it? Ebibuuzo bino mbibuuzo olw'ensonga omuntu ayagala okujoyininga omuzannyo gwa netball oba ayagala okukulembera kati alina okurilating ennyo ne history okulaba nti asobola oteekawo ebyakaakati. How hard is it to maintain a team but eri attached to an institution naddala nga ya netball otali very expensive naye lwakuba ate omulembe guno gukyuseemu abaana bazanyi bali interested nnyo mu ssente than the game naye previously tegwamenyanga kubanga omuzanyi yajjanga nga azze kuzannya kano ka facilitation kabeerangawo okumuyisaawo mu mbeera so nyinza okuga nti kiyinza obutabeera kizibu nyo singa ozimba abaana bo n'obatandisizza ku kwagala omuzannyo. Currently now post office as ekitongole is not funding my club even though I have their name naye nga mbadde nsobola okubeera n'omugenzi byamukama ne bafoma staff abatono netumanaginga club olwakuba abaana tubazimbidde ku kwagala omuzannyo tumuleeta tumuzimbira ku kwagala omuzannyo so si okola so kitegeeza n'ekitongole kyennyini okubeera n'omuntu ow'ebyemizannyo era nakyo kyaffectinga because at a certain level post office kati yalibadde aliyo nga sports office obaani agamba naye these people are using our name oba we are benefiting from them using our name kuba mugiwa PR naye interpretation y'ebyo ekyagaana omuntu aba ayagala okulembera netball alina ku approaching atya institution ngezo okuddamu zaagaza ekintu ekyo. Tulina okulaga institutions ezo nti mu sports not netball only but in sports in general bafunamu one tulina other platform sports okutunda okuyisaawo kyoyagala okuyisaawo kati ekitongole ng'ekyo kirina marketing department eyo department oba section efuna nnyo yeyina okubeera omutwe edda twabeeranga under human resource olw'abakozi n'eddala naye ekiseera kino kitulimu marketing department yefuna kubanga ffe tutunda ekitongole oba brand ekyo kipreemptinze just for the sake of knowing naye omulamwa gukyali ku spotlight Rose Kala Posta what are the moments zojjukira ya myaka we mwawangulira ebikopo biki because it is your moment history wo naye abeere ku platform. Twazanyira ddala nnyo mu Posta kuba twakiikirira eggwanga lino mu mpiira gya Eastern Central Africa Netball Club Championship twazanye Tanzania okugenda ne Kofi era at the end of that day Posta ne Kofi batuuka ku final so mu East Africa Posta ne Kofi bali bajjayants tuuka bannaffe bajja aba Kenya Telecom bayingira waawo batandika Jeshi Stars Tanzania nayo nejjawo netandika okutukuba naye nga tuyambye nnyo East Africa okutuusenzanya twagendanga mu Central netukiira emanga eyo class tournament twali Zimbabwe nayo netupafominga bulungi ewa Mama Chirwa president emanga eyo tupafominga bulungi so mu level eyo twatuuka ku that level as a club wavudde kuwangula ebikopo ebyomunda wano national rally novices tournament zate okuwanga naye nokuleeta. When you were a player who were the best coaches then oba the most influential coaches then? Twalina omusajja oyo eyali atendeka mirinda erinnya lisimanyirwa kirinvudde mu mutwe naye nga nze yanzija mu Hot Stars yalinga asipootinga nnyo abazanyi ng'alaba omwana mangu n'amanya nti yajja kusobola okuzanya mupiira. Tulina omusajja nakati akyali bamuyita Ekalu ali mu prisons alina primary school mu prisons mu Ndongo Maction Bay exactly Maction Bay ye yaleeta abaana balina muwala wa Peter Oke yalera abaana abo mu primary lina Oke yazanya nakati omuli wakati ali amangu gali youth coaches we are having mistake oli mulungi tujja ntandika okufuna omwami Fred Mugerwa naye akoze omulimu mulungi nnyo mu netball is a very good coach
not only coaching sogera ku mugula program eno naye njagala mubalage nti not only coaching wabula n'okutendeka coaches is a very good instructor. Yes. Tulina Chala Kweli House, my coaching post office. She also did that on the job. Ruth Sereko was a coach player. She was a coach player. She was also. Okitegedde nno omuzannyo gwa netball guvudde wala. Fast forward tuyingira wano kati mu myaka gino. Kiki ekyali turning point ku netball game okutuuka okufuuka international, because sigamba nti luliwe mwali temwali international, but tetwawulira nnyo nga muvuganya ku level etuuka ne world cup neki. Then kyekyaviirako bibuuzo bijja kuba bibiri naye byonna kambi kuteekereko tandika okubirowoozaako. Kyekyaviirako okubeera ne interest abasajja okubeera nga bayingiramu, kubanga tandise olaba nzijukira mukwano gwange Patrick Tabale yali azanya ne handball neki, nzijukira mukwano gwange Wilberforce Mutete we twazanyiranga mu poliisi ng'ali official eno tugenda okulaba crossinga okusooka yafunanga stick nga tugamba kiki ekimutwala ate mu byabakyala nga tetugulaba nnyo nga tulowooza it's a sister brand okukyesinga omupiira. What was that turning point gy'osobola okumentioninga n'ogamba wano netball yafuukira ddala ensonga beyond bino bye tuliko? Tujja mu bukulembeze, ensonga eyatandikira mu bukulembeze. Abakulembeze baffe abaaliwo edda sibanenya naye bwe kiti bwe kyatandika. It was for female game only. Naye bwe tutandika okuyingiza abasajja mu kukuba effirimbi ya netball ne mu kugutendeka, interest y'abasajja yatandika okujja, kubanga twata bo ate baayingirawo naddala mu kukuba effirimbi bajja n'amaanyi mangi ne bakiragira ddala nti bakisobola. Jukira baakiwa obudde nga ate some of us twasoma effirimbi nga tukyali mu kisaawe. Nasoma effirimbi nga nkyali mu kisaawe. Nga tosobola ate kubeera nga gwe ampaya obeera bakulowooza nti oli impassion. Yes, bwe nalondebwa okukulira ba ampaya mu ggwanga nenva mu kisaawe kitegeera. Kati ate bwe batandika okutuleeta ffe mu bukulembeze bwa netball abaaleeba emyaka ate egikyali emimpiipiko nga tugenda tuddira bakadde baffe mu bigere bamukulu Ben Muwanga ba Susan bavudde mu ggwanga Bookero, tulina kye twakyusa kuba ffe twaggulirawo abasajja so nga ate abakulembeze abaasooka tebagulira abasajja. Jjukira first patron oba chairman yali mukyala wa Bishop Mama Subuga. Kati nga ebyabasajja byali tebisobola kujja abawala. Netball yatandikira mu institution mu masomero g'abawala bokka. Ekyokuyingiza omusajja kyatwalira ddala ebbanga ddene okutuuka ku regimu yaffe eno nga tula twetaaga abasajja kuba balina kye bayinza okwongerako omuzannyo era nzikiriza nti abasajja bajja bwe babeera mu bwe twabeera ne Rwamuhanda nga is a sports officer yali atwala disciplines zonna. That means omusajja yayingira mu netball because of his office. Be bamuteta abo n'ayingira mu netball because of his office mu police nga a sports administrator najja mu netball n'asikiriza abalala. So event eyo eyavaako ddala platform ya netball eriki? Bwe tubeera mu East Africa twayawukana mu Eastern Central. Finances, administrative issues, ab'emmanga baalina ensonga zaabwe ziri political ne twawukana. We formed up, we came back to East Africa Netball Association. Nja kutegeeza abampuliriza nti nali musaale nnyo mu kulaba nga tuleeta abasajja mu netball, kubanga nali ndabyeko ku musajja afuuwa effirimbi World Cup gye nasooka okubeerako mu Birmingham 95 ne mwagala nnyo. Kati n'ensijja nakyo tulina okufuna abasajja bafuuwe ku that level. Kaakati twafunanga abalenzi abajjanga ku kisaawe okutunuulira omupiira. Nja kuwa example ya Nakivokolo we twatulayimu. Omuvubuka oyo coach Kiiwa bwe yatandikira okulaba netball. Abavubuka bwe batraininga they are energetic, balina amaanyi. Bw'akasuka omupiira omuwala bw'agugwamu n'amala agubba kitegeeza ogwa fellow ajja kubanga kati ekyatuleetera abalenzi okubakkiriza okujja okubakanafu batuyambeko mu kubuildinga abawala. Tiimu y'abalenzi esooka yatandikira ku post office bakiwanukaawo mu biru yajjanga Rashid n'atunga wali n'alaba naye leeta road n'akwana n'abalenzi abalala bwe batyo Kiiwa n'agenda n'abalala. That's how they started, by training the girls. Then later on ekijja nti netball you can't have a mixed game.
4 girls and 3 boys. Tekyaliwo by then, even though now it's and a certain international academies. No, why don't we allow them to play among us themselves? Batandikira kuzannyanga ku tournament nga ku national rally tugamba abalenzi batuzanyiremu just wala gaziringa exhibition games. Yes, kabasanya bulungi tugamba why. Later on I introduced it to East Africa. Netwala abalenzi abe Uganda ne balaga abe Kenya ne kutambula Tanzania ne Zanzibar ne bisituka. Nzijukira netball ku platform esingako ya East Africa, All Africa Games ezaali e Maputo. Njagala nnyo onambululire mu kaawo because that is where nze mu recollection yange entuufu, that is where I came to notice ti netball kati afuuse world sport mu Uganda. Yadde nga twali twagenda dda mu World Cup naye yali Amin's days ebyaddakaawo bitegeera politics n'abituulira. Twafuna ekibiina ekiddukanya netball ku Africa. Ekibiina ekyasooka kyali kiyitibwa Confederation of Africa Netball Association. Ekibiina ekyo nafuna omukisa n'enkiweerezaako nga director owaba umpires. Netball yava wala nnyo ng'ajja asaba okuzannya mu All Africa Games ng'abeera demonstration game. Yali South Africa as a demonstration game nga challenge gye tulina nti Francophone countries tezizannya netball. Abawalabu tebakolagana na nnyambala yaffe tubeera bwereere kati nga basigaddewo aba British tuli batono abakolonel nga tuqualifyisa. Later on Rebecca yali musaale nnyo Mama Kavule, Madamu Shira Sharifa Kamis from Zanzibar, Madamu Carol Garros from Namibia to convince Olukiiko lwa Africa, Confederation of Africa Sports Council okukkiriza netball. All they had to do kukwana amawanga gali begatteko eno gayise ekiteeso kyayise netuva mu demonstration netugenda mu competitive medal game All Africa Games. The first medal game All Africa Games was in Maputo. Tekyali kyangu Uganda okutwala ti zijukira Penny na played a very big role. Penny na Kabenge okumakiza mu nkiiko eyo waggulu netball okugenda mu All Africa Games. Zijukira twatwala only 10 players with the 2 officials. Maybe has a manager, Mugerwa as a coach. Can you imagine? Being on the Africa body as the head of the technical team. As East Africa, all the 3 countries qualified. Manga fetuli batono. We didn't need a qualifier. So, mumbate mwetaga qualifier kitegeeza ate qualification mulina okutraining ennyo because qualifier ino kustrengthening. How was it at that event? I was really confident because I remember twagenda okusekagana minister namashwari if we don't come with a gold medal tujjane silver over bronze eyo medal gibale Uganda from All Africa Games kuba nali nkyekakasa our girls were too good ojjukira kankuzeeko emabega ti South Africa yajja wano nga tulina East Africa Games and we selected a national team there and then nekuba South Africa bagenda okutuuka nawo ntibakuba. So we got the first gold medal in netball in Africa. That was the first gold medal in African netball. Yes. This is the first gold medal in Jordana Sports TV events. Tuli bagumu ng'asula ku Comfort mattress nti programu eno egenda kwongera okulambululira buli kimu ekikwatagana n'ebyemizannyo. Katuwummulemu once again tukomewo the spotlight tendo Nick Thompson.
Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe. Likayo nnyo kumulamu. Spotlight, Jordana Sports TV, teno Nikta Musoke, ne mukyala Rose Kala. Kati tuvuddeyo eri muzannyo tugulabye gonna tuyingidde mu administration. Olugendo luli lutyawo. Olugendo lutandikira mu kusoma kukomonta firimbi. Nensoma okubeera omufuyi w'effirimbi owa level etandikirwako wano Uganda. Simanyi oba gwali mu kisaawe oba bwangu bwange nti nali nkyali mu kisaawe wabawo ebyabaawo eyali akulira abalamula omupiira n'aresigninga zijjukira nali namula mipiira Bukoyo secondary schools tournament moyo ne gantuukako nti nnondeddwa okudda mu kifo kyeyawumudde esijja kwogerera ku mpewo wano nenyingirawo nga ndi green nnyo naye ebiseera bwe twalina abatulungamya Kyala Kavulu yaliwo n'olukiiko n'olukulembeze bannongamya yes kyalo akozemu omulimu munene nnyo era ategeeza eggwanga nti yafudde kyeti eyo gyenva okulonda okuddako nennondebwa okuba omuwandiisi wa Uganda Netball Federation nenyingira mu buwandiisi obwo ne mukyala Lydia mu Kenya nga president twakola ebisanja byaffe byabanga bya myaka ebiri Lydia yavaako mukyala Kavulu adda kuwa president era nziramu nnondebwa okumuwandiikira mukyala Kavulu yalongoosa yajjanga ena byagala okulongoosa mu kisanja ekyo lwabimala nazza Lydia mu ntebe Lydia n'akomawo nze nga ndi nabo nempereza ne Lydia ebisanja ebirala bibiri bannaffe bajja naye mu biseera ebyo nga ndi mu ntebe ezo twazzaawo ekibiina kyaffe ekya East Africa Netball Association twatandika okukola emisomo gy'aba umpires ne ba coaches mu East Africa nakola nnyo okutendeka kubanga mukyala Kavulu yali amaze okuntendeka okusomesa ba umpires ate era ne ba coaches nakola nnyo okutendeka ba umpires ne ba coaches era nga bwe nkugambye nti abamu ku baana be twenyumirizaamu kati baana bange I'm proud of Nelson Rwogere national coach Mukono University ate kati musomesa wa umpire wa coach ku level ya Africa oyo mwana yatambula mikono gyange Rashid Mbiru naye mwanyumirizaako kuba yakolako ku firimbi naye ate aconcentrate nze nnyo ku coaching nayita mikono gya mugero naye firimbi gye yafuuwa nga atandika nze namusomesa ebibuuzo nabimuweera luweere n'akola coach tubiyita coach Kiwanuka Vincent naye nga bwe banyonnyodde yatandikira ku posta Nakigo Blue netujja naye nemuyigiriza okufuuwa effirimbi era aneebuuzaako nnyo n'abalala bangi nsomesezza abalamula omupiira bangi nsomesezza e Masaka Ejjinja Embale bwetyo ng'atambula kati tutuuse ku level etwala abafuuyi ku level 2 eya Uganda gye tuludde okuteekawo naye Nelson ne Zubeda bwe baagala ne basoma ku Africa bazze ne batendeka level 2 era mu region yange ya Central yetwala Kampala yonna wano koosi yange yabeerawo esitula abalamuzi bange okutuuka ku leve eyo ekyo nkyebaliza kikoleddwa natuula ku lukiiko nalondebwa ku lukiiko olwa East Africa olw'ebyobukugu ntambulirayo nenzija nnondebwa nga director for umpires ku lukiiko lwa Confederation of African Netball nga bwe nabategeezezza kiki neenyumiriza ennyo mu biseera byange ebyo nga director wa Africa Netball Confederation umpires tebyali byangu nga continent bwogiraba okugikoordinatinga naye twasobola okuwangula nga bwe nabanyonnyodde okuzannya mu All Africa Games era All Africa Games ezo nze nali chief umpire nga nze omupiira gwonna gudduka technically nga guddukanira ku nze it was successful it's one of my biggest achievement yeneenyumiriza tewali kubuusabuusa ekya technical ndowooza mu lulimi olw'ennaku zino tugaye nti twakimala problem ya Uganda mu netball teri technical because
nange nkugambye nti nalabako nga bakochi balinga 6 nga ne bogamba omu agenda era yeesobola, ne bogamba 2 ne bogamba 3 ate nga tolina goyagala kuleka because okuyita kochi agende ku ttiimu kitegeeza obukugu bwe bwetaagisa nnyo. Ekyo twakimala. Administratively lwaki tukyayinayo nnyo ebintu ebitutawaanya? First of all, tuli ranked number 7. Tugenda mu World Cup. Tuzanya bulungi, tulina n'abazanyi abafuuka ba professional. Naye ekisanja kya netball tiimu egenze wayogedde tiimu yasooka okugenda yalimu official 2 bazanyi 12 naye ennaku zino oyinza osanga official 20 bazanyi 8 n'osanga simanyi neiba wa gundi yagenze n'osanga ate gundi alemeddemu. Netball yennyini mileage sponsorship tekyawera. Nina mukwano gwange yajjangako nnyo mu office yange bamuyita Sembatya ng'asakira nnyo netball nangamba yamba baganda baabo bagire batuteekemu ssente bakole ki. Ne mugamba leeta structure tugirabe. Naye nga structure bw'ogigira bw'agenda bw'ati n'abaako watuusa ate ng'eri abakugu sigamba abakugu mu technical naye abakugu mu administration n'agamba bamukugira naye yennyini Sembatya saawa eno bw'omubuuza alabika taliiyo. Mukwano gwange muganda wange ku Jordana wano ayina abantu babeera nabo mu netball naye era bonna bagamba kimu twetaaga okukyusa obukulembeze. Saawa eno gye tugendamu tukiwulira nti waliyo akalulu. Simanyi oba golyawo abaani abeesimbyewo naye ojja batunyonnyolamu then ombuulire ddala kiki ekitawaanya administratively lwaki netball aganya ate okubuuka okutambula n'omutindo technically ne ttiimu lweriko mu Uganda. Nzizanya ttendo kigambo ekyo kyavawo mabega nti twafuna entalo ezajjawo ne twerabira trade kwe twali tutambuliza administrative ya netball nga tuva mu Barebeka Balidia ne tujja tusanga nti abantu bajja kulwana bulwanyi gundi tumwagala katuleete gundi ne twesanga nga twayiwa ejje ne lireetebwa eritamanya netball gye yava. Bo ne bajja nga bazze kutuula butuuzi mu ntebe baatuula mu ntebe ne batamanya kiki nga tebalina pulaani eyongera kutwala emizannyo mu maaso naye nga kyali ntalo. Obuzibu bwali ntalo kulwanyisa Kaala aleme kutuula mu ntebe okuba Kaala alina principles ze nalina be nalinnya ku bigere nga ntambula mu biseera byange ebyo naye baako be nalinnyako nga banene ne bagamba nno tojja kutuuka eyo n'otuuka eyo ojja ate kututuulira olaba wali otulinnyeeko ne tuzitoowerera eyo ojja tutuulira nakizuula oluvannyuma nekitegeera. Kale abantu abo ne bayingira mu ofiisi from nowhere. Kino nkyogera sikigumamu eri eggwanga aneeke yavaawo okujja mu netball. Twalina nakafaananyi ke ng'ayambadde ka uniform ka netball koyinza kuyisa ku screen noga nti oyo omukyala yabaka ku netball. Oyogera ku administration ya netball oyongera ku creatinga mukyali. Zika twafunawo n'ekiseera kitwafuna interim committee era nga nze nakikozi nga njawo tutereeze nga constitution ezzeemu ebitudu. Twalinga tulonda nga abajja okulonda mu netball be babazanya netball. Naye when their time came banga mu constitution yaffe kikulaga nti buli district qualifies provided ozanya netball oyina competitions wansi participating mu netball activities ezitegekeddwa national body. Districts tezikikola ye baziyo baziyita mu assembly kubanga amaanyi basooka gajja waggulu ezironda ne bayingira. Kyekyo ekibadde kijja kibeerawo obukulembeze badde bujja kyasente kyabatabula kuba time came government etandika okututeekamu ssente bakubiri ebyaffe nga tulina erutaayi erugogo gye mwatambuzanga abazanyi by road paka ezanzibar ne bazanya omupiira aberutaya naye abonyewonye n'emizannyo mu Uganda muganda wa tewali ssente kituuse ekiseera ne kiggwawo. Ffe twanoonyanga basponsor ze twabafunanga during our days. National League yaffe yalinako sponsor akola ebyaffe ebyabakyala single party kwakwai kati ekiseera kino always eyinza obutafaanira netball nga percentage y'abakozesa ebintu byeyeffe tesobola naye ani abatuukiridde tekiriyo mu baana bakulekeza naye onoobatuukirira otya nga storage ozze nayo ku mugongo gwo tetunda olina okuba ne story etunda. Oŋŋamba otya nti netball a brand gweri wano kaakati ku namba 7 mu ggwanga. Football ali namba mmeka 7 ensi yonna. Football kyenyinza okugamba ffe twagala kugenda namba 1 twabeerako number 1 footballing nation mu Africa 2016-17 naye tetujja ku rating ebyo kuba ranking zikyuka kaakati ebyo byonna obikoze bulungi naye munda awaka okoze otya ekyo ekizibu ekiri wana awaka tuli bubi byanotondakula so beesimbyewo
ekyo kyonna tubyogera naye reality esigala nti waliwo abeesimbyewo ate ffe abatalonda si mulimu gwaffe kusalawo nti oyo yasinga oba oli yatasinga naye gwe ng'aludde mu muzannyo olowooza nti yeesimbyewo yali badde ajja na bisaanyizo ki ne focus ki essaawa eno ndowooza nti omuntu eyeesimbyewo kati mu netball alina okubanga alina vision etwala netball okuva wano weeri okujongerayo kasi nyangana nenteekateeka nti ekirooto kyange ekyo kyenjagaliza netball nyinza nti okiteeka mu nkola bw'amala okuteekateeka ebyo bulungi n'atulaga ye ng'omuntu ali connected atya ojja kwesanga ng'omuntu abadde mu ofiisi nga tasobolanko nadde okuwandiika a concept enoonyeza netball yabe naye nga naye ajja twetaaga okufunira omuntu gweyo gy'obadde gy'ovudde okujja okozeewo ki how connected are you by the way sebo kati webituuse olina okubanga olina ne amu ey'amaanyi mu gavumenti eno eriko otherwise obanga tolina connection mu gavumenti tosobola na kuyingira mu prime minister's office onootuusaayo oti ebyetaago bya netball nga wano ku kansa bakutuulidde oyagala obuukeko obeeko gy'ogenda naye nga gw'amaanyi bwe gakoma wa general secretary national council of sports tosobola na kuyingirako mu organization yonna okunoonyaayo ku biyambi kubanga tosobola so we are looking for someone gwe twetaaga right now mu netball yoyo alina connection alina vision ya netball era alina obusobozi okubiteeka mu mukono amannya ag'abeesimbyewo gatuwe naffe tubanoonye tulabe tubulire eggwanga ani alina connections ani atalina kubanga bw'ogoogerera osobola okulaba kyoyo mulabako oba ewa sipiika manyi muwagizi nnyo wa netball omuntu ali connected ennyo ne sipiika asobola okuba omubaka wa parliament oba abadde omuntu ali connected ennyo mu state house abeera omuntu alina credibility oba alina access to the ruling party so bebani abo abeesimbyewo kuliko omukyalo omusomesa Christine Nampijja alina bingo nasembe mulako mu netball ng'ali mu mazolidi mazolidi jjukira bishop mazolidi namulabako ng'ajja n'abaana ba mazolidi awo eriyo omukyala abadde omuwandiisi wa federation emyaka 12 Anet Kisomoso omusomesa ow'ekitende yono naye alina korido gy'alimu kubanga mukulu w'ekitende naye sponsor nnyo ali mu korido eyo naye abaddewo ebbanga lino lyonna twaleetaaze okulaba nga ovudde ku zibadde ziva erugogo asobodde kuleetayo mmeka okuva gy'avudde va ku mukulu waffe oyo alina lwe yakwatako ku liigi yaffe naye lwaki yagivaamu ate ng'oli okitegeera noweebuuze biri bingi kiki kyakozewo mu biseera bye tusimbuddeko ki okuva eno wansi live alone ebiri waggulu kunamba 7 naye no wansi gyalina obuvunaanyizibwa bungi ennyo tukoze tutya tulinawo omukyala mpulira sinnamukakasa manager wa national team mukyalo kyanda Jocelyn Ochanda sinayogerako naye ng'omuntu abo babiri njogedde nabo kakasa kyenjogera mbu naye ajja naye we are yet to confirm so far bali confirmed bali babiri nedda se tulinayo omukyala honorable Sara babiri nakityo ye lwaki muyita nnyo nakityo gomanyi oyo no avuddeyo naye alaze interest tonkubisa campaign ate nga nina okubanga siri obadde omulira ng'azanyira mu parliament mu ttiimu ya parliament era akoze kinenye ttiimu ya parliament mujjukira ne ku baasi awo baasi ne baleeta mukulu mutete naga njivuga bifali naga nvuga ne tumugamba oli coach ate ovuga baasi ate naga ebyo byonna tulina obikwatamu ndi multitasking omukyalo oyo naye azze alina ejjinja ddene mu golf women golf kyemumanyiko alina ejjinja ddene mu women golf ali connected golf nabeera ne basponsor bangi kuba buli golfer ali potential sponsor olitavaayo naga nja kubeera sponsor wabula anti kakati oyo ayinza okuba omwangu kati problem gye tulina connection mu basponsors already aginera problem gye tulina kuba bw'oba n'emiizi oyo saagala kwongerako gwe toliiko nze oyo gwendiko gwe teweesimbyewo sizze awo kati kankoma abasigadde tujja banoonya oba nabo batunoonyeeko tutegeere program bwe tuba tuliko ekyo ekintu problem gye tulina nti politics are dividing abantu b'ebyemizannyo all the way sirowooza nti twaliyagadde okuluuzinga mukyala kityo singa abalonzi tebamusembye oba okuluuzinga mukyala Ochanda oba okuluuzinga Kisomose oba omulala
gwe nga gwe asobola okuluŋŋamya osobola otya okukola ttiimu nga kyetulaba mu mizannyo emirala ne baleeta ttiimu ne bagamba nti nina mukwano gwange wano bakola gundi yaabwe ex internationals oli najja ne lisiti nga ye bonna abaneemize nga tewali kwawula n'abeera nga maybe batajjukidde be bataliiko chairman waali vice waali treasurer waali secretary waali tekisoboka kukolebwa ekyo ne tuba packaginga bulungi ne bakola unit ennene nti oli asobola okusaka ewa mulindwa waali oba egos buli omu ayagala kubeera boss. Ekyo twakirowoozaako mu ntandikwa y'okulaba nti tutuuse okufuna obukendeeza bujja nze omu kubatumya ababaka nti mugende mu kampu siri muganzi mu kampu eri mu offisi ekyo kyonna kikulaze naye nga muzannyo gukuluma era tosobola kuvaawo wendi sijja kuvaawo nze ne netball ekino kankiyiseewo nze ne netball until death do us part. Comfort mattresses offer maximum comfort for a healthy body and a peaceful mind. Our mattresses are durable and specially made to give you and your family the joy and happiness of a good night's sleep at an affordable price. Comfort mattresses come in different types, color, and sizes. They can be found at our dealer shops and agent stores countrywide. Where there's a home, there is a Comfort mattress. Keep safe,